Chinji twagala okwebaza tetulina bigambo bya kwebaza olw'okutukuŋŋaanya wano awamu ne baganda baffe banabajulizi nga tutandika okulamaga kwaffe kuno tusaba Ayi Mukama obeere naffe tukukwasa ensonga zaffe zonna eby'omubiri n'eby'omwoyo ng'abajulizi bano batuwolereza tusobole okufuna enjawulo ebyo byonna tubisabye nga tuyita mu Kristo Mukama waffe. Amina. Mwami bwanika ndoza okugenda kutya.